Wizo Manizo obulumi bugenda butowolokoka. Kamiliyoni muganda we oluva mirimu gye munnange ng'agendayoko mu ddwaliro ng'amuceekingako byengenda okubeera nno nga nkulagako ko wali ne mwana muwala munnange ate Queen Mina ye amukyalidde n'amuleetera munnange ate fruits wali wonna byengenda okubeera nga njija nabyo mu maaso awo kw'ossa ate omukulu Bobi Wine wali nno NUP diaspora mu Boston munnange nno beeguddeko ko wali oba amiitinzeko ko munnange ate designer akyasinze munnange ate okuba owakabi Joe Malaika wali wonna bamutejjamira nti sinza kujjamira nti Yugi kansooke nkutegeezeko nti nno kasita obeera nga tonnaba kusubscribinga osubscribinge kibeere nga kitambwira ddala bulungi nnyo muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati nno obubaka bwentandise nabo bwe bw'omwana mulenzi munnange ate Wizo Manizo actually nga yeetaaga essaala wali kubanga okusinza munnange wali ekigere nga bw'ogezaako kiraba obulumi bugenda bukendera munnange ate mpola mpola okusinziira jjukira nti nno wali mwana mulenzi ono ali wali munnange ate mu Nsambya hospital gy'ali era nga Kamiliyoni munnange oluva ku mirimu gye n'agendayokko okubeera nga amulabako. Era nga abayimbi bangi nnyo by the way n'abantu bangi nnyo abagenzengayo nga balaba mwana mulenzi ono era nga ku sayidi y'emu kubaddeko ko ne mwana muwala munnange ate Queen Mina era nga ye amuleetedde munnange ate fruits wali wonna nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako. Awo nno ne basooka ne bajookingamuko era nga bw'olabye munnange we bityo bwe biri mu kutambula wali jjukira nti nno nakusuubiza ne ŋŋamba nti nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo munnange ate ku mwana mulenzi ono Wizo Manizo era nga by the way yeetaaga essaala ekyo kikulu nnyo muganda wange esayidi eyo kati tweyongereyoko wali omukulu Bobi Wine NUP diaspora mu Boston muganda wange ekyagenda mu maaso jjukira nti nno wali mu kifo mulimu abantu ab'enjawulo munnange era nga fashion designer akyasinze okuba owakabi munnange by the way omwami gw'olengera ayambaza abantu bangi nnyo muyite munnange ate Joe Malaika wali wonna. Kakati tugenda wano wa Mr. Joe Oh, sorry. nga bw'ogezaako okulaba kakati nno abuuzizzaako ku mukulu munnange ate Bobi Wine nga bw'ogezaako okulaba by the way abadde yakozeeko t-shirt ndowooza ogezaako ziraba kubaddeko ekifaananyi ky'omukulu munnange ate Bobi Wine ekipya posta empya gye yaakakubisa esayidi kyekibaddeko nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako just babadde bali mu kuwayawayaamu nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako.
byebyo nno munnange ate ebikyagenda mu maaso wali mu Boston kiyite NUP diaspora munnange ate esayidi eyo wali mu USA era nga ku sayidi y'emu ne mwana munzi munnange ate King Saha ye yabaddeko sayidi eno n'emikwano gye just ng'ayimiridde mu kaawo mapoozi mpolampola nga bw'ogezaako okulaba munnange bwe kiti munnange ate bwe kiri mu kutambula esayidi eno. Mwana mulenzi munnange ate King Saha era nga bwenti bwenkoze munnange ate okuba kyekingako esayidi eno jjukira nti nno nakusuubiza ne kugamba nti era ku sayidi y'emu munnange ate nja kubanga nkutegeezaako ebiri wali munnange ate mu Boston kiyite NUP diaspora muganda wange conversation esayidi eyo bwenti bwenkoze kakasa nti no vidiyo ogimpeera like kosa tuno kusubscribinga kakitobeera nga tonnaba nzikiriza nkomewo ku maaso awo ate n'ebirala katono nnyo bwenti.